Kansa Crescent Focus Center, Livingstone David Chiganda, wabiru msukuzi wa mkampala John Katonya, wabweta kalibakaya nida. Oludo luwa wabiru wangu, lukulembe duwa munamateka Simon Kalenge, lutegeza koti ngomu sangunu, wabwa wabwa, mkoti nchamu. Onidategeza nga ichitongo cha His Grace Broadcasting Service, ntisimu ntuwa nyezibwa, idatisiwa tisiwa. Particulars in the charge sheets state that the accused intended to intimidate or annoy the Safe Kingdom Broadcasting Services, which is the company. Being an official person, Kingdom Broadcasting Services is incapable of being insulted, intimidated or annoyed. No such a person was named in the charge sheet. Wana umulamzi wa senze dogo wa msaungu noe lana tegeza ngebe balina. Okugua wa mkoti ya sivo, sosi ya krimi no ngebe wakola. Charge against the accused is dismissed and is acquitted and set free unless held on another lawful charge. Yejeleza Katonya, Oliver Nyimura Koti, kwa kone Katonya, mamune mna mateka we. Msaungu wa kubi ila mpile sanyo li amani nyo. Mwanga Chiganda ukuntu wala mzira. Sichirungi nyo, neibawo, ngate na muwane taka kuwelele yakola obi nyo, sichirungi mwa msajyo muna dini. Romla mzaa kugobi na agamba wakuteke obi, kampu ni tesobola kunyizibwa, tesobola jivuma, tesobola kutisibwa. Iyo msumba Chiganda mkote wa demo, okujaka wa mkubwa kubezibe. Hato mlamzi wa Buganda Road Marion Mangeni ayongeza yokuulira musango gwabo wala babiri nomuvubuka agaibwa kwa takatamiko mugaga ngali mukwesa nsamu ne munabo na Kiganda yokumpeka nsimbi obukadde 15 yekimenya amateeka okutusanga nakuza mwezi 14 mwezi okujja omwaka guno walokendera dono emyaka 3 nangendo treso emyaka 2 omusomesa musomero lya Kampala School of Language nomusajja Hamisi Mukoto emyaka 4 ngono sivyo engineer bali musango gwokwa takatambi nga wadde wakomye omukooti omulamuzi okuwulira omusango ogubavunaanibwa kkooti esobodde genda maaso olw'ensonga nti abajulizi musango guno tebannakweteeka bulungi nga n'omuntu omukulu omugagga yesabiri yaliri ali mu Amerika ekiviiriddeko omulamuzi okugwongezaayo mu kwogerako ne bano basambaza ebyokwata omugagga katambi era nga baagala kkooti okubawa obwenkanya olw'okusiiba obwereere n'okubononera amannya. Ekitufu kiri nti omwami yayingira mu maka gange CCTV cameras ne zimukwata najja n'alimba eggwanga nti nno twali mu silingi ye ng'ali ne mukyala we. He was with my niece in my house. Our image is spoiled. We've lost a lot. Time is a big factor. Omusango gwetusibirako we yafujalinga tumulinze tutandike hearing. Atenga tumulaga tuno omusango tulina okuguwangula. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde gulire no kurabukedde.